omulimu ogwa gukwasizza kannabwala awuliziganya bulungi n'ekkanisa kamana omulisitandisa okukulaba twagala okwaniriza ngeri enjawulo kama waffe mukungubazi omukulu ali mukifo ky'ekitiibwa kamulabe na buganda Charles Peter Mayiga owekitiibwa mukulu wange Kabembe Kiberumu minisita ow'ebyemizannyo avuuka n'okuweereza tumukubire mu ngalo tumwanirize muzaanyika muzikiriza nyanize taata minisita gavumenti ya wakati ow'ebyentambula ate nga muzadde waka wano ate nga muliraanwa ogw'ekikandwa taata jeno Edward Katumba mala atuuse tumukubire engalo tumwanirize ono mwana senga waka wano naye ate pulezidenti yayatula erinnya lye senga Najjuma ali ku ddala lya ba RDC saba naye tumwanirize n'engalo ab'olugave kwagattira tulina omukisa entuuza tugifeeko nnyo twaniriza mwenna abavudde embiko abavudde endese abavudde ekisoga abavudde ebuwaate amabendobendo bonna bugenkumyeko barakallahu fikum saba allah bagumye tugamba inna lillahi wa inna ilaihi